Nayemba de kutivi kubuke denga budomu alajana chituwechi banaba kuata. Chamuiza kufuna yobalala. Abasuubuzi ba mukene mchisenyo kufamu mbeira na batabukidde mu lukiiko kiddidde munnaabwe okuvaayo n'alumiriza abantu babiri. Abadde mu lukiiko luno nga bano bali ku kakiiko akavunaanyizibwa ku byennyanja okuli muyingo John Paul ne Nabbongo Henry nga be bakwata emmotoka ye okwali mukene ne bamusaba emitwalo nsanvu. Tebaakomoko ne batunda ne mukene we. Olwatuka ku polisi, polisi etubuuza emmotoka efunye accident etumete kitebe nga tebikwatagana ne bipolisi. Bakira tukomawo mu ofiisi y'abantu nga bano babanga batuzanyisa be bateera ku laasa batujako emitwalo nsanvu. Kitufu, umuami yoyo na mkwata, mboto kaye ya ina license, na yengo mtu ya ina license, kili mtu ya liyamu diyeko sente. Sente, singa ya liyatu wade sente, atete tuwandi genzi maso. Ngoba ulira umuami yoyo na gambe mtuwale china nobe nsambo batanu, siye yeka. Ntunowa bada bada kubata deke nsawo, ne mkwata. Noba nyonyola tibannange mukene ono ngenda musa mmere yange yankoko ne bagana. Bongera konti bategeba kuma kubone bajiwako sente ngensonge bawebwa nti mukene wabu mchafu atenga nabo basubula musubule. Bomara yo kudengo laba sente ze wagenda nazo lya kapite gwawo nawe nungula. Nitujja wano mukatale. Mukatale je tujja nayo tusanga ye bisibu. Tulira betusanga wana abalinda ku moto kawali. Mukene wa mwalimu omusenyu. Bagale mitwalo 10, 15. Definitely mukene alimu omusenyu kubanga wa muguze eringati okukola tokirina ye system eri ku myalo gy'okuleke Albert yonna. Nabbongo asambaza abasuubuzi bagamba era n'ategeeza nti amateeka gye gali bwe banga sima mativu n'enkola y'ekitongole ekivunaanyizibwa ku byennyanja. Kati omuntu bw'avaayo n'asitation then peri erabeera kusaidiye okukakasa ekintu ekyayogedde naye nga mbategeeza era n'abamu bali wano bangi abali bazeeko ofiisi yaabwe bamanyi byenkola. I've never come close to anything. Bino bigenze okubaawo nga waliwo abasajja babiri abakwatiddwa nga bakukusa obwennyanja obuto mu mmotoka ekika kya pulimo ne batwalibwa ku poliisi y'ekyengera we bajjiddwa ne batwalibwa mu kkooti y'ensangi. Abakwata ekwezira Thomas ne sibamu na Gerard eyakulidde ekikwekweto kino Mude Moses asabye abakukusa obwennyanja obuto bakikumira n'alaga ennyiike eri bannaabwe abayingirira emirimu gyabwe. Tulongosa bulongosa we tuwana nabo bulwanyi. Tubagala munsi bakole business ne bakole amateeka gagamba. Omulamuzi ko kkooti y'ensangi yalagidde ebyennyanja ebyakwatiddwa biweebwa abasibe n'abakwati ne basindikibwa ssentema okutuusa nga 14 omwezi ogw'omukaaga. Kambugu Dennis ne Sulaiman Mutebi bakusakidde gwere ino ku Abukedde TV.